Kamuswaga Paul Sansa Kabambuli okubiri onakulegula jaguze emyaka 20 bukyanga atikirwa ku bukulu buno. Ebijaguzi byabadde mu ggombolola y'eddwaniro mu Rakai era ng'okutuukayo yayaniriziddwa abantu be wakati mu ssanyu nga yatuukidde mu luseregendo lw'emmotoka. Yakoleddwako emikolo egijjukiza ebyaliwo emyaka 20 egiyise ng'atuuzibwa n'oluvannyuma n'alamusa abakooki. Ebijaguzo bitambulidde ku mulamwa okugamba nti simba omuti otaasa obutonde bw'ensi. Era emiti gibadde gisimbibwa era we twogerera ng'emiti egisukka mu 200 gimaze okusimbibwa mu Kkooki yonna. Araddisi wa Rakai Sarah Kiyimba atendereza Kamuswaga olw'okwagala ekitundu kye okukikulaakulanya n'okugatta abantu be. Tukwebaza okuleeta enkulaakulana wano mu Rakai. Ewali ebyokulaakulanya amataka wano mu Rakai ng'osimbidde eddere emiti omuli kalitunsi, okusimba amatooke, okusimba emmwanyi, obulunzi n'okuleeta okwegatta wano mu Rakai. Kamuswaga mu kwogera kw'ennyamidde olw'omuze gw'okufumbiza abaana abatanneetuuka okususa Kkooki n'asaba minisita Baramba Lugahala okubakwasizaako ku nsonga eno. N'abaana abalabiza abaana bannaabwe ekiro ekyo njagala era kusaba ojangule mu paalamenti nti Kkooki pasenteji eri waggulu nnyo. Asikiridde abalwanyisa obukulembeze bwe nti beerimba kuba bwansikirano era bumanyiddwa mu ggwanga. Nemubawuliriza tebalina gye batutwala. Kkooki yeemalirira. Omukolo guno gavumenti yakiikiriddwa minisita w'abavubuka n'abaana Baramba Lugahala era nga yasomye obubaka bwa Pulezidenti Museveni obuyozaayoza Kamuswaga olw'okutuuka ku matikira gano. Yennyamidde olw'alipoota ku baana abafumbizibwa nga tebanneetuuka n'ategeeza nti baakulwanyisa omuze guno. Nsaba abazadde mwenna mulekeraawo okufumbiza abaana bammwe ng'ekiseera eky'okufumbirwa tekinnatuuka nga tanaweza myaka 18. Mweyambise amasomero ga UPE, mweyambise amasomero ga UCE, abaana basome. Akuutidde abantu okujjumbira enteekateeka za gavumenti ez'enkulaakulana n'okukuuma obutonde bw'ensi. Kirungi nnyo nti Kamuswaga olwaleero tusimbye emiti era ajja kutegeeza pulezidenti nti omuti ogumu gwensimbye gubadde gugwe. John Bosco Mulyowa yakusakidde gwino okulabukidde TV.